era ng'essaawa zino twerabanga abali mu bulamu bwaffe obwokubiri kubanga mukimanyi bulungi nnyo nti baganda bafamu batufaako nga Yasin Kawuma ate n'essasi lyamukwata lyali lirina kubanga likwata pulezidenti waffe Honorable Kyagulanyi Ssentamu y'ensonga lwaki nti tulina okwekwata Katonda ennyo nnyini ddala ekyo kiba kiraga nti teri muntu ayina lukusa ku bulamu bwa muntu kyensobola okubagamba olwaleero ti omuntu obyangaawo n'otya okufa buli muntu yenna alina Katonda alina script ye gye yawandiika nti gojja kufa bwoti teri muntu yenna alina buyinza ku bulamu bwo wabula waliwo fate gy'oba olina okugoberera waliwo kye bayita destiny ky'oba olina okugoba nga kigobererwa ng'ate ekintu ekyo akirina ali omu bw'ati ye Katonda oyo asinga byonna byonna ensonga lwaki tuli wano so bwe weesiga Katonda buli kimu kiba kisoboka so tubeere nga tukimanya ekyo nti byonna bye tukola Katonda ali naffe ffe twandibadde bafu naye olw'okuba nti essaawa zino osobola okulaba ku zaake ku mbeera gye twalimu wano e Lubaga mu ddwaliro lino wano e Lubaga wano we tuli kitegeeza nti essaawa zino ndiwo nga omujulirwa okulaga nti amanyi ga Katonda gakyaliyo nti ebikola ebyamagero Katonda tabiragira mu yike nnyini n'okiraba nti ekyamagero kati kiikyo kiri mu bbanga nti ekyo ky'ekyamagero ebyamagero biyitiramu ffe bantu Katonda byakola biyitiramu ffe bantu nze okubaawo nga ndi mulamu Pulezidenti waffe Honorable Kyagulanyi Bobi Wine okubaawo nga mulamu kitegeeza agomanyi ga Katonda ekyo kyamagero nambeemu kati ffe bye tukola byonna Katonda gwe twesiga era yatulwanira entalo zaffe tetulina gwe tugenda kulwana naye tetulina muntu gwe tugenda kubanga tukuba Katonda yagenda okubanga batulagirako kuba buli kye tukola kirimu omukono gwa Katonda y'ensonga lwaki weetuli kyensobola okubagamba ekyo titwesige Katonda kuba yennannyini byonna yennannyini bulamu bwaffe ffenna nze amaanyi gange ebintu byonna byenkola ebyo byolaba nga Zaaka akola ebyo byolaba pulezidenti waffe Honorable Kyagulanyi byakola Katonda yaba abitukozesa kati ffe bye sigamba nti ffe tubitu kimu tukirekedde Katonda kintu tugenda kukola twetuuleko nti namwe mwetuleko eyo olw'okuba Katonda yalina okusalawo nno kyembategeeza nti lumba kyokolakola manya nti buli kyokola ng'okimanyi nti oli ku mulamwa eyo nkola ya Katonda ekyo kikola kya Katonda kitegeeza nti tokikola nga ggwe wabula okikola ku lwa Katonda kubanga naffe tuli mu kifaananyi kya Katonda kati ate abantu ddala bali ku mazima muntu bw'oyimirira ku mazima n'ogabeerako oba oyimirira na Katonda oba okola kintu kya Katonda.